waliwo ekisa ekisobola okulokola, waliwo ekisa ekisobola okukyusa amagenda go. Babigamba nti tetuyinza kusinza linnya lye ne tusigala nga bwe tubadde, kubanga ye Katonda omulokozi. Ayogera ng'abuuza ebigambo bye gye tuli, yense Katonda w'abalina omubiri. Waliwo ekiyinza okunnemerera kwata wakuluma awo, yogera ensonga eyo eri mu bulamu, yogera olusozi oluluyimidde bulungi, yogera ensonga eyo gy'owulira ku mutima. Osaanidde Katonda w'ekisa, osaanidde Kabaka w'abakabaka. Oli mulungi tewali walinga gwessa, oli mulungi tewali wakwenkana. Tetulina nsonga ndala yonna okuleka okusinza erinnya lyo, okwogera ku bulungi bwo, okwogera ku kitiibwa kyo. Yogera. Waliwo abantu abali mu kifo kino, waliwo abantu abandaba, awo wonna w'oli ng'omaze ebiro ebingi n'ekirwadde mu bulamu bwo n'amaziga gy'oli, ndagira olunaku lwaleero Katonda okuwonya, okusembeza ekisa ky'obulamu obujjawolo, ekirwadde ekiwakana n'obulamu bwo, ekirwadde ekiwakana n'amagenda go. Omukono gwa Katonda gugololwa gy'oli. Oba olina ekirwadde nga kiri mu byanfuna byo, oba olina ekirwadde nga kiri ku mubiri gwo, oba olina ekirwadde nga kiri mu magenda go, mu linnya lya Katonda omulamu kulagira okuwonyezebwa kati. Wabeewo ekisa ekisumula obulamu bwo okufuulibwa owedde. Mugambe nti Katonda wange, siyinza kuddayo nga bwe nazze, naye erinnya lyo ndigulumiza okusinga byonna. Ekirwadde kino ekiri mu bulamu bwange, Mukama nkiwangula olwaleero, nkiwangula n'omusaayi gwa Yesu. Naawe omuweereza ali wano, yogera mugambe nti Mukama muli mwoyo gw'obunafu ogunziyiza okuyimuka mu maanyi ne gumukwatira wansi, guwangula leero. Nina okubeera ekyo Katonda kye yateekateeka ku bulamu bwange. Gwe n'omuweereza wandyogedde ebigambo ebiseera nga tubeera mu ntalo, nga tulwana okubeera ekyo Katonda kye yatuteekerateekera, naye omubi akitematema nnyo okulaba nti atuziyiza. Gamba nti ekiro kino ndi muwanguzi ku lulwo, sigenda kuddayo nga bwe nazze. Nzikiriza Mukama onoowonya endwadde zange, onoonsumulula mu bunafu bwange, onoonnyambaza ekisa ekipya. Yesu mpaayo amafuta ekiro kya leero agawangula ekikoligo ekisibidde ebbanga obulamu bwange. Olwaleero nina okubotola ntuukaawo we nina okubeera. Buli ekinziyiza kyenkwatako ne kifa, kyenkwatako ne kimenyeka, kyentandika ne kisaanawo. Yogera n'eddoboozi lyo, ayi Katonda wange, buli mwoyo gwonna ngulagira ekiro kya leero mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu nga nnyambadde amafuta n'omuliro, fa mu maaso ge gwe Sitaani aziiza okweyongerayo, aziiza okuwangula. Gwe kironda ekyatula mubiri gwange, kulagira nvaako kati. Kati tandika okulagira mu linnya erya Yesu. Lagira koma. Oyinza okubeera ng'oli mu bulamu naye nga buli kyokwatako tekisunagenda maaso, buli kyotandika kifa totegedde, nekyokuŋŋaanyiza kibulawo. Yogera mu linnya lya Katonda omulamu, mugambe Mukama olwaleero nyambala amafuta ekiro kya leero okuwangula buli kikoligo kyonna, okuwangula buli sadaaka yonna, okuwangula buli maziga gonna, okuwangula buli kikolimo kyonna, okuwangula buli kikolimo. Yesu, nyambala amafuta kati kubengereza ng'oyambala amafuta
linnya erya Yesu. Mukama ennyambala amafuta g'ekiro kya leero. Buli ssaddaaka yonna, buli musaayi gwonna ogwakolebwamu amannya gange, ogwannaamirizibwako, buli kyoto kyonna ekyenalangibwako olunaku olwaleero, nyambala amaanyi, nyambala ekisa kyo, nyambala amafuta Yesu. Numba buli kyoto ky'abalago, numba buli ddogo lyonna, numba buli kikolimo kyonna. Lagira bakutaga pale mu linnya erya Yesu. Nyambala amafuta mu linnya erya Yesu ekiro kya leero. Buli kirwadde ekiri mulamu ekiteekeddwa okubeerawo oli mu linnya erya Yesu kivaawo. Obunafu obukukwata ng'owuliriza n'olya nga tosula kuyimusa kitimba kyakyo, n'olya nga tokyasula kweyongerayo, ombi n'akukwatira wansi mu linnya lya Yesu ekiro kya leero. Gaba nyambala amafuta Yesu. Buli mwoyo gwonna ogunziyiza, buli mwoyo gwonna ogunziyiza, oba ndogo lyasindikibwa, oba lyalamirizibwa, oba nalibuuka, oba nalyalirye, nyambala amafuta leero liwangula n'omusaayi gwa Yesu. Tandika okulagira. Emyoyo egiwakanya obulamu bwo ng'oli muvubuka, emyoyo egiwakanya obuweereza bwo, emyoyo egiwakanya obugagga, emyoyo egiwakanya ezzadde lyo, abaana b'ozaala be bafa, byotandika bifa, kubanga waliwo ssaddaaka ey'emagombe eyalamirizibwa gy'oli. Mu linnya erya Yesu ekiro kya leero likutuuka kati. Lose the power of the Holy Spirit. Oli muweereza buli lw'oyimuka, obanga atandika okuyimuka mu maanyi, ne wabeerawo omwoyo ogukuwanula, n'ofuna bubafundaayo, n'ofuna endowooza mundaayo, n'olemerera okuyimuka mu maanyi. Ndagira olunaku olwaleero ssaddaaka yonna ey'obusamize biragira okutuuka kati mu linnya erya Yesu. Yambala amafuta gatula ebikolyo. Tabula nga bw'oyogera. Engalo zo nga bw'oyambala amafuta ekikusibira wamu kikutule. Kutula. Waliwo enjagala ezikutuka. Ssaddaaka ezikutuka. Waliwo alaba obujulizi wiikendi. Waliwo alaba obujulizi omwezi gulaga guggwako. Waliwo alaba obujulizi ng'omazzi okutandika. Buli ndwadde ey'omuntu abadde gy'oli ekiro kya leero kiragira okuta. Kigambo ki ekyayogerwa gy'oli? Ddongo ki eryasindikibwa gyo? Ssaddaaka ki yalogerwa gy'oli? Bufuuki gwe baagolokosa magenda go, bwe yagolokosa mu byenfuna byo, ne bafuna mulimu gusaanawo, yegwawayiro zimu emisango, yegwateekebwako ebintu eby'enjawulo. Naye olunaku olwaleero yagira buli kyonna ekiwakana n'amagenda go, ekiwakana n'obulamu bwo, ekiwakana n'ezzadde lyo, mu linnya erya Yesu kitakati. Yogera. Waliwo abantu abali mu kifo kino nga baagolokosa abafu mu bulamu bwabwe, watandika okusinda ebirwadde ng'abafu bali bwe baafa. Yogera ekiro kya leero buli magombe gasaanikirwa, amagombe agaguddwa gy'oli mu linnya erya Yesu gasaanikirwa. Amafuta agasaanikira amagombe, buli magombe gonna agakoola erinnya lyo, buli musimu ogwagolokosebwa gy'oli, buli musimu ogwagolokosebwa gy'oli, kijjo kigenda mu linnya erya Yesu, mu linnya erya Yesu, mu linnya erya Yesu. Muliro kati.
lose now. Golokosebwako omwoyo gw'okufa naye kati ngulagira okutta ngulagira okutta kati ngulagira okutta kati ngulagira okutta kati ngulagira okutta kati buli kye waliisibwa kivaayo. Yayogera ekigambo gy'oli kiki kye wasinkana magenda kiki wasinkana magenda eno sizoni yakuwangula kati ebintu byafuddemu omuzannyo buli ndagaano zonna faayo mu linnya erya Yesu. zize enjegere zikutuka waliwo enjegere zikutuka olw'amafuta waliwo ebikoligo ebikutuka olw'amafuta waliwo sadaka ife olw'amafuta. Ani yayogera gy'oli tolifiira ku myaka emito kufa ki okuwakana n'obulamu bwo kufa ki okuwakana n'ezzadde lyo makumbi ki agawakana n'okubeera w'okolera kikolimo ki ekiri magenda go ani yakyogera ndagira buli kikolimo kyonna ndagira buli kikolimo ndagira buli saddaaka ndagira buli ttogo lyonna okutuka kati gamba nti buli ekiri mu nze nga tekyateekebwateekebwa mu lugendo lwange kati mukama nkiragira oduva wano wali babayina eddoboozi nga basobola okwogera mugambe mukama ekiro kyaleero ekindeese buli ekiri mu lugendo lwange nga tekyategekebwa kubeeramu kiragira kiveemu kati. Ebyenfuna byo buli lw'olutandika wabaawo ekiyingira lwakiri mukwano gwakwatibwa obujja n'akosira olunaku lwaliro njogera Katonda omu yekka akomya buli njegere akomya buli kikolimo wabeewo kyakutula okuva ku bulamu bwo waliwo abali mu kifo kino waliwo abali ewaliyo omundaba bulamu naye ng'olina ekyoyo ekyambala obulamu bwo era nga wabooza kino nakimanyiira kati ndagira kati mu linnya erya Yesu taabwa kati mu linnya buli ndagaano zonna ziveewo buli mizimu gyonna gikuveeko mu linnya erya Yesu. Oba sengawo yabiramiriza oba endagaano ezo wazingiramu wafumbirwa musajja ng'aziina nagira omuliro kati ku byonna ebiri mu kkubo lyo omubi akuziyiza waliwo abamu ne bwe mugezaako okusaba wakiri mufuna ebirooto nga bibazza wansi mugambe nti ayi Katonda wange ekimala kimala oweereza ebbanga nenga endagaano zewamwe zakwatira olabanga aweereza nenga kyolina okukola si kyokola oli mu puresi nkyamu
Jirimyo kikuteeka walala oyina kubiira walala. Katonda ne bw'ayogera gy'oli amaloboozi ago omubi agabba n'akulingirawo amalala. The devil sit and lift you with others. Lift up your hands. Ogambe nti kitange nnyamba. Tell that Father help me. Ndi wano ekiro kya leero. Sinaayo Katonda mulala yenna. Naye gwe okage nnyina. But you have mercy on me. Help me. Katonda muliro era ali mu nze. Katonda muliro yannaza yantukuza yanjagala Yesu kyewuunyisa. Katonda muliro era ddala ali mu nze. Come on now. Katonda muliro era ali mu nze. Katonda muliro yannaza yantukuza yanjagala Yesu kyewuunyisa. Katonda muliro era ddala ali mu nze. Katonda muliro, Katonda muliro era ali mu nze. Kubengalo aliyeyo. Katonda muliro yannaza yantukuza yanjagala Yesu kyewuunyisa. Katonda muliro era ddala ali mu nze. Katonda muliro, Katonda muliro era ali mu nze. Yimusa eddoboozi lyo naawe. Katonda muliro yannaza yantukuza Yesu yanjagala Yesu kyewuunyisa. Katonda muliro era ddala ali mu nze. Kigambo muliro, kigambo muliro era ali mu nze. Sinza Mukama gyewa endwadde zo. kigambo muliro yannaza yantukuza yanjagala kyewuunyisa. Kigambo muliro era ddala ali mu nze. Kigambo muliro era ali mu nze. Kigambo muliro yannaza yantukuza Yesu yanjagala kyewuunyisa. Kigambo muliro era ddala ali mu nze. Yesu muliro, Yesu muliro era ali mu nze. Yesu muliro yannaza yantukuza yanjagala kyewuunyisa. Yesu muliro, yimusa eddoboozi lyo. Ddala ali mu nze. Mukama ntwala ku nnamulondo yo awali ekisa ekimasamasa.
asatu waggulu
yesu ezigulumiza yesu ezagulubanga ozirina kubengalo ezo ng'oyaniza omwoyo omutukuvu waliwo okube sawagulu mugambe nti yesu wole the glory of Jesus is here. Sitwala eddakiika 3 ng'okuba engalo ezo nga mugamba nti yesu wera Tell me thank you, Jesus. Clap hand for 3 minutes. Jesus. That yes. That thank you, Jesus. Yes. In Jesus' name. Webale Katonda omulungi. Webale Katonda ow'ekisa. Ani alinga gwe empologoma ya Yuda? Ani alinga gwe wulira engalo zo nga zigulumisa Mukama? Wulira ekibinja ekiri wano nga kigulumisa erinnya lyo nga kigamba nti osaanidde Katonda bw'aba Katonda. There's no like my Father. There's no like you, the Holy Spirit. You are holy, you are holy, you are holy, my Father. Osaanidde omutukuvu w'abatukuvu ssebo. Katonda bafuuka ekitiibwa. Thank you, our loving Father. Webale Yesu. Thank you, Jesus. Mugambe nti Katonda wange nkwebaza kubanga onjagadde ondaze ekisa. Show me mercy. Webale Yesu.